Naam jebaliko muganda wange yowena atobane dunieno era arwana okufuba okulaba nti obako kyokola fenna tupatikanira kuba bulungi teri ayagala kuba bubi era teriyo akuleko yaleze engalo buli omu ayagala okubako bulungi yegomba era atekeddwa okubeera nti afuba okulaba nti abako kyafuna naye leero tubuuza nti gweayagala okuba obulungi ntegeeza atandika gwe yegomba bavuga emmotoka yegomba abali obulungi abange otekeddwa okukola otya kankwe ko ku bintu bitano byosobola okubeera nti okola okubeera nti ofuna oba obaako obulungi ekisookera ddala nsaba okyuse entegeerayo kubanga ebitundu 8 ku buli 10 ku kikyoli kiva ku ntegeerayo naffe mu ddiini Allah atugamba nti wala aniyatukum turuzakun enniya gy'oteeka oba entegeera gy'olina mwana wattu yeeyo kyovola bw'oli akugamba toli mwavu mutwe gwo gwe mwavu kitegeeza ki bw'ona atandika okutegeera ng'oyagala kuba mugagga ojjafuna n'ebirowoozo ebyo ekigagga tulina bannaffe abalina omuzimu ogw'obwavu oba tulina bannaffe abalina entegeera ey'ejjavu nga newoomuwa pulaani kyereeta ssente yalaba mu bizibu byereere kati ne banaakuleetera pulaani ereeta ssente ojasooka kunoonya kizibu olina bagamba nti bannange genda olime nti ani alima ebintu bifa omusana gwokya nnyo abange tusuubule nti kuguna omusolo oguli e Uganda ejja kuba ntegeerayo entegeera yokusibya embwavu tereza entegeerayo otandika otegeera ngoyagala kukulaakulana na kugenda maaso ensonga eyokubiri wejjeemu omuze ogw'obunafu okwesaasira n'okubeeraawo nga gwe towebirivinga in gwe towekkiririzaamu abantu abasinga obungi tusobola okukola abakozi ebyo byonna byonna balina amaaso abiri balina emikono ebiri waliyo n'abamu nga balema wallahi nga bali bulungi lwaki bo bekkiririzaamu gyeri abantu mu nsi muno abazibe nga baagaana okukkiriza nti tuli bazibe era olwaleero bagagga because amaaso gaabwe yaddamba obuzibe bwagenda amaaso tegalaba naye ebiyunga ebisigadde bikola naye gwe buli kaseera weemalamu amaanyi buli kye bagamba nze naakikola nze omukazi nze naakikola nze ataasoma nze naakikola nze omuddugavu nze naakikola wejjeemu obutekkiririzaamu kyetuyita self confidence ensonga eyokusatu egy'okutwala mu bugagga funa emikwano emigagga funa emikwano egikutwala mu maaso buli lw'obeera n'abantu nga tebakwongerako baveemu buli lw'obeera ne kiriki y'abantu nga gwe mugezi mu bo abo baviiremu ddala naddala omukyala gw'owasa kintu kikulu kya bbeeyi kuba buli lw'onaabeera n'omukazi tuzire tuzirye alowooleza mu botiiki na buli kivulu ekijja nkulayira togenda kwegattako abasajja bangi baavu si lwakuba nti tebakola bakola nnyo ne balina amalebe ag'abakazi awaka n'abakazi bangi bandigaggawadde ne balina embwa z'abasajja ezitabakkiriza kubeera nti bakola ki bagaggawala nkugamba ntya wejjeeko omuntu alina omuzimu gw'obwavu n'entegeere y'ekyavu otandike kubeera n'abantu abo abagaggawala ensonga eyokuna tandika wejjeemu entegeera ya gundi gyali wejjeemu okulowooleza mu balala wejjeemu okulowooleza mu kusabiriza wejjeemu mu kulowooleza mu bintu eby'obwereere okufuna ekintu eky'obwereere yiga okwekolerera there is no shortcut to success ate tebakulimba nti ssente empe zibaamu omukisa buli kintu kye bakuwa obuwi bakufuula mu siru era nabbi sallallahu alayhi wasallam atugamba nti man fataha babul mas'ala omuntu aggulawo omulyango gw'okusabiriza ne Allah amuggulirawo omulyango gw'obwavu yiga okwekolerera bamukulowoleza mu kusabiriza mu kubba gundi pozi ekisemberayo ddala inshallahu taala tandika olugendo olukutwala mu bugagga tolinda kusooka kuweza there is no right qualifications of being good teriyo mutemwa gulyawo gukulinze nedda oba oli mwana muto teriyo sente egaana muto oba oli mukyala oba oli mukadde oba tewasoma oba wasoma oba tomanyi luzungu oba oliki oba oliki gwetandika butandisi lugendo wallahi abantu bangi nnyo abali obulungi nga bakadde KFC yafuna ssente nga akaddiye ku myaka 9 watandika okukola Mark Zuckerberg yafuna ssente nga ate ye mwana muto tekiriiko ki Messi yalina ebbango bamulongoosa bulongoosa leero alina balundo 6 zigenda alina balundo naye nga yalina ebbango togezangako okono weemalamu amaanyi tandika olugendo omukyaina agamba nti olugendo lwa mayiro 10 lutandika n'ekigere kimu gy'okoma okwebaka n'okutuula tojja kutambula tojja kugenda situka otambule
50 cent ya gamba newe chiba chikwetagisa ku crawlinga ogendo ogagawale we kululo ogende na yetu gamba at least gezako even try newe chiba chikwetagisa kufa ngo ogenda mu kuwe likutuza mu bugagga omwana ali kwa takati.